weewaawo kituufu ddala anaasalasala omuddamba bassebo ne bannyabo talinda ndubaale kubuuka miziziko oba ebbenda n'okwesooza nga liwandagaza ebiwulungujjo kunyweza miziiza bwe ntyo nno nange mbagamba nti ebinywero bye bigenda omukazi yasiba embwa yabaayi ku mugugu kati olwo lwaki ntunula ekimoozoolo oba engeri ya bunuuza oba bakimpanikiza ng'obwenda lyanogepeera oba munnange nga biri bye bagamba ebigenda bidda nti embwa yabanadde ekikwalo ky'abanadde ate banadda bwanadde neddawa muzimu guntembye mutya nno yonna gye muwangaalira abatugoberera ku mukutu guno gwa Expo TV etabajuza nantamegwa era nantawoneka ng'ekalanda ly'omuddungu nange bwe ntyo bagamba mubi abijja na bibye mpokya abijja n'eggobe lyenzize kubanga nabamanyiiza bulijjo mumanyize ekitabo omuwendeku anyiiga kati lwaki ate nzireyo okwezinziika okufaanana kaagaziisu ono omwana soda buli lwakakuba mu nkaatuufu eno akongera kumwa ate kati akukubira lubendo mu nkowe bw'oyinza okumunyooma nze musisi bosa Geoffrey Munabusiro nkonge yamuvule nantagwira kyeyakimu kiwoowoolo munyogwavu atalina mazzi talya saava omwana owabambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyiwa Lukaluwomya okwetolola Ssengendo Nabulamu gwensula busuuzi kundasanya omulimizi agwa ku kkobe lukoye olwo lwogoome kubanga kibuyaga bwagwa mu nkoko ate kibuyaga bwagwa mu lusuku ate ye kamunye agwa mu nkoko ne lwogooma okukirako olwali ku njovu ekavumba nze mbatadde okufuuka waggulu muno omujozi gwe weesimye olunaku olwaleero kaka kino kyambalo sabulo si mujozi kino kyambalo kya kitiibwa lwe lubugo luno lwe bayita olubugo olugoye lw'abajjajjaffe olwasookera ddala olw'obusamize si busamize kyenjagala okubajjamu ate kati mu abavubuka ab'omulembe omutebi olaba ayambadde olubugo nti oyo musawo mukubi wa nfuluuta oyo omusezi oyo musamize bassebo abalina endowooza ng'omwana ono omuvubuka omuto bw'ati Ndawula Daniels njagala okubategeeza nti luno olubugo lwa kitiibwa kyekyambalo kyaffe ekyennono ezo engoye zemwambala obutimba ne muyita abamu abambala obutimba ne bagenda ku biici nga bali bute mutandika okwambala embugo mugende ku biici nga mugoyambadde akafaananyi ogenda ku biici ng'abantu bambadde ebintu tewali buzibu kubanga lugoye ate owebwengenda nze kati bwetugenda ku biici nga waliwo bengenze nabo ngenda ndwambadde olubugo ng'oyambala ensansa n'olubugo nze embeera ow'ekitiibwa okusinga bali bonna abali wali mwe mulukuba mululwanyisa abajamani basaba chata wali olabye ku ngatto nga bagikoze okuva e Germany naye nga ya lubugo ginoonye kugenda ku Google ogirabe bwefaanana olubugo oba akoze kampuni ekole embo bano bonna abalwana okulaba nti nno balusuula nga tobaagala bajambale baagala bajambale teriiyo kino kitiibwa era ezo ekyobola kati wano wetutudde wano mu studio ya Expo kabeera oli producer kabeera oli Dani ali ku kamera kabeera bano bonna batudde bonna nze mbasinza okunyuma ne bwaba Museveni najja n'atula wano nze ne ntula wano kuba Museveni simulaba nga ayambadde olubugo Museveni simulaba nga ayambadde olubugo naye mukulembeze naye nze nsigala musinga kubanga olubugo omaliriza taata nalwogerako nasula nja kusula olwokaliko oyogedde nekandekamu efumu nti gwe otembeta bya buwangwa nina abakyali banga bali ku Expo kuna balaba kati gwe balabira product yegeyeeno olwokuba ntembeta ebyobuwangwa Bible tugambye bidanga biweddeyo la mufuse kitonde kijja kati tuli baana banvuma kati gwe atembeta embugo geyeeno ekulinze bogenda kupoocha nabo baana banvuma fena tuli baana banvuma envuma kitegeeza ki si envuma ebyammwe kati gwe bitwala mu Luganda njagala mbasomesa envuma tuli ba Yesu baana ba Yesu abaana b'envuma muli baana ba Yesu kati olubugo bwe babanga bandabanga geyeeno ewedde emirimu ekyo kyenjagalira ddala kubanga nabo babageyeena olw'ensonga okutembeta ebyobuwangwa nabo bya buwangwa bo bennyini ebyobuwangwa batonna byogera okolerera nkolerera eggulu ate ntya nze nkolerera bulamu kubanga ndi mulamu bwe naaba nfudde bijja kuba birala kuba omuganda omutuufu tabaako buwakatirwa togamba nti nze ndi Muganda wawu ni Muganda gere bakutegeera obuganda bwo tokola nsobi eyo kati tuvire mugambye nti nze bosa ndi musajja Muganda neddira ndika nze Ndawula Daniel ni musajja Muganda neddira mpologoma naye oyagala okakase mukuyita kukakasa ino bino bwakakasa
yagala bakakase nti oli Muganda nnyo gwo basinga bonna ni Muganda nakabala omanyi ekitegeeza gwo omanyi ekitegeeza lwaki tobitutegeeza kimu na kimu era byajja bitya kale bagamba nti asaba aweebwa nga bw'osabye ekyo ntandikire ku Muganda kibi gwoyogera gwe noti ngano tutandike n'Omuganda ddala kubanga kino ate abantu bakyewulira nnyo nti akwata n'omuzindaalo n'agamba nti era nze ndi Muganda ndi wano nze ndi Muganda ddala nakuba n'okugulu wansi bwati ndi Muganda ddala siri mu kantu konna nze ndi Muganda ddala siri mu kantu konna katabuli tutandike n'oyo bo bava kuki Muganda ddala kye kiba kitegeeza ki kati Omuganda ddala kati nga sinasiibula kantegeeze nammwe abatera okukozesa akagambo musajja wa Kabaka ako bantu bangi abeeyita musajja wa Kabaka bayitiridde osanga n'ab'ebitiibwa abalabirwako omuntu ow'ekitiibwa nga ddala mukulembeze na wannono naye nga naye agamba basajja ba Kabaka abali awo n'abazaana be nze musajja wa Kabaka gundi era nze muweereza we nga ye kwegamba mumativu n'okuba nti ye musajja wa Kabaka. Export TV to the world. Kankwanjulire Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito bano beesowoddeyo okubangula omwana ow'omulembe guno. Omwana agenda okufuluma ng'alina obukugu obulala bungi omuli okukozesa ebyuma bikalimagezi oba kompyuta, okuwuga, okuyimba n'okukuba ebivuga byonna, ate nga ne co-curricular activities tetuzisudde muguluka. Buli nzikiriza y'omwana essibwako essiira, tulina day ne boarding. Buli ekikozesebwa ku ssomero omwana akisangako. Abasomesa baffe batendeke tusobola okulabirira omwana wo okumala ebbanga lyonna ne bwe guba mwaka mulamba kusa n'eddekeya eri abannassale. Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito, kilomita 1 okuva ku Bombo Road. Okumanya ebisingawo kubira Administrator ku 0773 01 14 12 oba kubira Director ku 0752 52 Cambridge Junior School, a well for knowledge. Kwano gwange gwe n'atulaba kkiriza nkwanjulire aba God Hills Herbal Medicine bano beegulidde omuze mu kuvumula endwadde ezibadde zitwesibyeko ezibadde zitufuukidde olukokkobe. Bano basangibwa mu kibuga Kampala ne mambuka g'eggwanga lyattu Uganda naye ng'eddagala lyabwe likutuukako yonna gy'owangaalira mu nkola ya buli wendi nkufuna oba delivery mu lulimi olunyanyimbe. Osobola bafuna ku namba y'essimu 0706 era tekawo 064923. Bajjanjaba endwadde enkuyanja ze ngenda okusomako ze ntono ku ezo omuli prostate enlargement, hemorrhoids. Ogimanyi gwe omusajja ng'Oluganda? Hemorrhoids. Prostate enlargement. Okugaziwa kwa katundu k'abasajja. Hemorrhoids. Emmeme ne ya wansi. Ogambye prostate nenvayo nenzira kwa hemorrhoids. Emmeme ne ya wansi. Hemorrhoids sibi. Nengo gitegedde emmeme. Emmeme yonje manyi naye kati ezi ndwadde tuzimanyi naffe mu Luganda ezo. Emmeme bagitadde mu Luganda. Emmeme ali Luganda olwo. Ania gattako asthma, ulcer, sinus, olumizibwa omugongo ne mu nnyingo, olumizibwa kye tuyita low sperm count, brain tumor, allergies, syphilis, PID n'endwadde endala nkuyanja. Zonna z'olowoozaako ezibadde zikumazeeko emirembe ng'eddagala wonna ogezezaako okumira naye nga mpaawo nkyukakyuka yonna. Bakubireko balabike nga bakujjanja gwe bagambe ku expo kwenayise ofuna akanamba ka ssimu service egenda kuba ya mulembe nnyo. Olunaku olwaleero still kikola. Olunaku olwaleero nina omu ku basajja bensinga okuwa ekitiibwa oba respect naddala mu lulimi olunnansi naddala wano mu Buganda Oluganda. Si mulala yesengula ebbosa mu Nabusiro. Balewo omulamu tasamirirwa naye leero nina ensonga lwaki mbyogedde kuba abadde ambuzeeko ebyaddala ng'abuze. Kalira gwe ayagala okuyiga ng'oyagala kuyiga olunaku olwaleero muwulira mbu simanyi ekika simanyi gere Baganda wawu Baganda byavaawa byatandikirawa era Omuganda gundi yaba atya. Abaganda balimu ebika
omukulu agobye bumale taata tosose kumpa ku sente nazze n'akasefuliya teeka ekikapu ku mutwe soka obambuzizeko mumbuzi obayo n'embuuza yaffe eri gyotera okubabuuza mululasange tusimbule weewaawo kituufu ddala anaasalasala omuddamba bassebo ne bannyabo talinda ndubaale kubuuka miziziko oba ebbenda n'okwesooza nga liwandagaza ebiwulungujjo kunyweza miziiza bwe ntyo nno nange mbagamba nti ebinywero bye bigenda omukazi yasiba embwa yavaayo ku mugugu kati olwo lwaki ntunula ekimoozoolo oba engeri ya bunuuza oba bakimpanikiza ng'obwenda lyanogepeera oba munnange nga biri bye bagamba ebigenda bidda nti embwa yabanadde ekikwalo ky'abanadde ate banadda bwanadde neddawa muzimu guntembye mutya nno yonna gye muwangaalira abatugoberera ku mukutu guno gwa Expo TV etabajuza nantamegwa era nantawoneka ng'ekalanda ly'omuddungu nange bwe ntyo bagamba mubi abijja na bibye mpokya abijja n'eggobe lyenzize kubanga nabamanyiiza bulijjo mumanyiza ekitabo omuwendeku anyiiga kati lwaki ate nzireyo okwezinziika okufaanana kaagaziiso ono omwana soda buli lwakakuba mu nkaatuufu enaakongera kumwa ate kati akukubira lubendo mu nkowe bw'oyinza okumunyooma nze musisibosa Geoffrey Munabusiro nkonge yamuvula enantagwira kyeyakimu kiwoowoola omunyogwavu atalina mazzi talya saava omwana owabambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyiwa Lukaluwomya okwetolola Ssengendo na bulamu gwensula busuuzi kundasanya omulimizi agwa ku kkobe lukoye olwo lwogoome kubanga kibuyaga bwagwa mu nkoko ate kibuyaga bwagwa mu lusuku ate ye kamunye agwa mu nkoko ne lwogooma okukirako olwali ku njovu ekavumba nze mbatadde mu nyanjula eyo amanya mugategedde kambuze mpozi abaganda ebato beyanjula ngani agwo obudde okugera ena kasasi banaye bwe bato bitegedde byayogedde olaba ebitabo bino byenkutte kale we mba njogera towulira nga njogera nkaga ndalya nigga nyumirwa mpomirwa siwomerwa nzeka n'oyandaba takugambye bugambi naye afunye akabugumu genda mu comment section nkutte ebitabo wano waliwo olulimi Oluganda n'ebigunjuddwa ku mulembe Omutegi omukulu ono yabiwandiika mukugu nnyo mu lulimi Oluganda osobola omukubira ku namba esimu gyagenda okusomera ebitabo bineeno oyige waliwo ekitabo ekirala kino bakiyita bakabaka b'ensimu wawa kituufu ntera okwogera ku nsimu wane bangamba ate soda byebiki ensi yasookawo ng'Obuganda tebunakola ate nafuuka Buganda so be bano bassekabaka abaalamula bonna mwebalimu ate nno munnange ekyenjawulo ekiri ku kitabo kino kirimu bassekabaka 25 ab'oluse lwa Ssemakigiri n'abalala 36 ab'oluse lwa Ttunda abo bonna omuntu anaabamanya n'ebyafaayo n'embiri zaabwe n'embuga zaabwe waliwo ekitabo effumbekero ly'ebisoko ndowooza liba bisoko ebisoko kituufu effumbeko kiba mu ffumbiro effumbekero kitegeeza awafumbekedde awali ebingi ekuŋŋaaniro webale nnyo eryebisoko kaakano kozi wangamba kiba kitabo si katabo oli ne bwawandiika nga obutabo nga Tamale bwe yawandiikanga tokola ensobi tokola era mugiyita abavubuka b'ennaku zino Oluganda mutaddemu abavubuka b'ennaku zino anti mugiyita era tokola ensobi n'ogamba nti katabo kisigala kitabo ne kiba nga kyampapula 1-2 mu mateeka ag'okuwandiika kiba kitabo kati Oluganda bw'olugattamuzi era z'omulembe guno togenda tutta abooluganda waliwo n'ekitabo kikino eringa andi mwe mubikozesa dictionary olulimi Oluganda yiino kati mu kigambo kyayogedde ogenda kisanga muno amakulu gaakyo bambi yabiwandiika ngenda kusaba gwalaba Expo at least baako ekitabo ky'ogula ewaka okiwa abaana mwabakola olulimi Oluganda ku matendekero ag'enjawulo nze nkuzigiridde kituufu akabika n'ava gye bali ngattano akutemyako oyagala wa muggo nze namaliza dda sabotaayi obadde ombuzeeko lwatubulanganye naye nga mitawaana gya nsi eno nga bw'omanyi endoolooto n'emiziziko gibaawo emikalambajjo kale ekireetera engomba okukiika nga owakyobinda muli bubi nasalawo nezinziika eyo mu masosolima eyo mujjeza weeyo ate mbeeko engeri nange gyentetenkanya okuyitaanya nga ayitaanya enkinzo weewaawo abantu abasooka otuwe ennamba y'essimu in case ng'oli ayagadde ebitabo bino okwefunirako ekimu oba okwogerako naawe okubangula mu lulimi Oluganda kisooka tukijjeewo ekyo nno kikulu nnyo bw'obanga oyagala kubangulwa mu lulimi Luganda obanga olina ky'obuuza nga kyakutawanyatawaanya dda oyagala kumanya yita ku 078 599 343 eyo bw'ogiyitako ate ne ku WhatsApp banafe bali ebweru w'eggwanga balina okuteekako akabondo kali ka 256 oba +256 781 599 343 olwo nno munange tuwaye tugalaatemu obeeko ky'obuuza nkuddemu nkuyambe abantu balina bingi ebyokwebuuza simanyi bwe nzaala abalongo
awo no atenga ono abuse kati nkola ntya bulombolombo kyobwo ate omwana bwabanga afiiridde musanya mikolo kye gikolebwa tebabimanyi abantu bafi basanga obuzibu nazadde omwana byonna bibiri mu sekalotera muno guno omuntoloza ntadeko enkofira yabwerere lwaki omuntu ogwambaza enkofira nga tebikuyamba omuntu gunyamba gumpeereza teguyamba abantu bonna kati nkwambaza kuguyamba kubalansinga sikubalansinga nasazeewo ntandika okugwambaza enkofira kubanga guyamba abantu bangi nga lero nagenda esimu gibawadde mpozi 078 599 343 ofune n'ebitabo bino omwana soda sentulugu byakugambye omwana ono ompise sentulugu saka kumpita lisimanyi taata Ndawula Daniel munakibuga mpozi n'ekirala enkoko nako okufuuka wabbulu buno omujozi gwe weesimye onako olwaleero kaka kino kyambalo sogulo simujozi kino kyambalo kya kitiibwa lwe lubugo luno lwe bayita olubugo olugoye lw'abajjajjaffe olwasookera ddala olw'obusamize si busamize kyenjagala okubajjamu ate mu abavubuka ab'omulembe omutebi bwolaba ayambadde olubugo nti oyo musawo mukubi wa nfuluuta oyo omusezi oyo musamize basebo abalina endowooza nga omwana ono omuvubuka omuto bw'ati Ndawula Daniels njagala okubategeeza nti luno olubugo lwa kitiibwa kyekyambalo kyaffe ekyennono ezo engoye zemwambala obutimba nemuyita abamu abambala obutimba ne bagenda ku biici nga bali bute mutandika okwambala embugo mugende ku biici nga mugoyambadde akafaananyi ogenda ku biici ng'abantu bambadde ebintu tewali buzibu kubanga lugoyebo ate bwengenda nze kati bwetugenda ku biici nga waliwo bengenze nabo ngenda nwambadde olubugo ng'oyambala ensansa n'olubugo nze embeera ow'ekitiibwa okusinga bali bonna abali wali kati wanera gwo w'ekitiibwa kati nze ow'ekitiibwa aliwo kati goloza bakulabawo tebakulabawo waba mukomenze kizo ayambadde akasaati kati kyati ke bwati tebakulabawo n'olubugo n'ensansa ku mutwe ogenda nani kati mugaba obubonero mu comment section mugaba obubonero olubugo balwoza akantu kano mukantegere ku TikTok abatiktok bebanye okuteekayo obulungi obuntu amma tusale empaka kuuze noona ani ayambadde okunyuma leero netugenda tusale empaka abe kasale yo kateeka ku TikTok bana abana ba TikTok babanye okugaba obubonero badale omuntu w'obubonero kuuze noono ani alina obubonero bungi twaga tuzuule olubugo n'engoye zino eza bulijjo lugoye ki olusinga okuba olw'ekitiibwa abamu babibuzaabuza nduba lukole basiraamu nnyo bagundi tebagala kwambala mbugo naye olubugo baluwa ekitiibwa munda muli bafu kuziika bafu tekirina buzibu ate amasuuka tebagaziikamu engoye eza bulijjo tebaziziikamu balwoza olubugo luno okumanya nga lwabbe ekyebeeyi kyabbeeyi olubugo tebalwoza banyookeza lunyokezi kyetuyita okwoteza olubugo ojja kakati bwonaaba oluguze oba onoolugula ojja kulugula kati bwonaaba oluguze jangu nkutendeka engeri gy'okulukumamu nga luyonjo olwoteza tulina engeri tufuna emiti emigavu netujjako ebipapajjo sijja kubisomeseza wano kuba tonalugula sooka olugula ofune qualification ezikuyigiriza okutukuuma olubugo sigenda kulukusomesa kati bw'ola otambudde bwe tekikukalabula mulinga otambula mbeera nkaga nga neeyaga tewali kizibu kyonna kyonna kintuukako nga ndi mu lubugo olubugo bwe nwambala bwe nti nfuna amaanyi ne bwe mba mbadde sinnalya mba mugumu buli kyenkola mba n'amaanyi ng'oli mu lubugo mba ne viga ng'otaddemu olubugo nga ndi mu lubugo bwe mba ndi mu lubugo naba nno bwantunuulira olabanga kyabuwangwa ndi kyabuwangwa ekiwedde emirimu kubanga nze nyininyini gye nasomera abaana baŋŋambanga nti ye nyininyini atusomesa ebyobuwangwa kyabuwangwa kati nkyenyumirizaamu ndi kyabuwangwa kati mpita kyompita ndi kyabuwangwa kuba ntembeeta byabuwangwa kati nina okwambala nfaanane kyentembeeta lwe lubugo era baseba batuddeeyo musembere mbalage munnange lubugo yegwe munnange lubugo yegwe munnange siri ndi munnabyabuwangwa omukukutivu ali wano okuyitimusa ekitiibwa ky'olubugo product ya geyeena mwe mulukuba mululwanyisa abajamani basaba chata wali olabye ku ngato nga bagikoze okuva ejamani naye nga ya lubugo ginoonye kugenda ku Google ogirabe bwefaanana olubugo oba akoze kampuni ekolembo bano bonna abalwana okulaba nti nno balusuula nga tobagala bajambale bagala bajambale teriyo kino kitiibwa era ekyobola kati wano
wano wetutudde wano mu studio ya Expo kabeera oli producer kabeera oli Dani ali ku kamera kabeera bonna batudde bonna nze mbasinze okunyuma ne baba Museveni najja n'atula wano ze n'entula wano kuba Museveni simulaba ko nga ayambadde olubu omalirize embugo Museveni simulaba ko nga ayambadde olubu omalirize wano embugo naye ndikokola mukulembeze naye nze nsigala musinga kubanga olubugo omaliriza taata bwenno nalogerako nasula ojja kusula oloka aliko yogedde ne kandika mu efumu nti gwe otembeta bya buwangwa nina abakyali banga bali ku Expo kuna balaba kati gwe balabira product ye geyene olwokuba atembeta ebyobuwangwa wakati Bible etugambye bendanga biweddeyo la mufuse kitonde kijja katuli baana banvuma kati gwe atembeta embugo geyene kulinze bogenda kupocha nabo baana banvuma fena tuli baana banvuma envuma kitegeeza ki si envuma ebyamwe kati gwe bitwala mu Luganda njagala mbasomesa envuma tuli ba Yesu baana ba Yesu abaana b'envuma muli baana ba Yesu kati olubugo bwe babanga banda banga geyene wedde ebirimu ekyo kyenjagalira ddala kubanga nabo babageyena olw'ensonga okutembeta ebyobuwangwa nabo byabuwangwa bo benyini ebyobuwangwa batonna byogera okolerera eggulu nkolerera eggulu ate ntya nze nkolerera bulamu kubanga ndi mulamu bwe naaba nfudde bijja kuba birala. Don't you believe in life after death? Life after death kati bajjajjaffe kye bayita okuzuukira kwe kuzaala kasita ozaala obuzuukira era buzaale nnyo tebabalima mwate kugenda mu gulwa kuzadde okufa ogenda mu ttaka kitaka talya atereka buteresi kitegeeza nti okuzuukira kukkirizibwamu naye ate si kugenda mu ggulu teririyo. Life si kugenda mu ggulu. Oli wa ddiini ki? Kati nze ekiyitibwa eddiini kisiimuulemu oba ombuuza ngamba okkiriza mu ki? Okkiriza mu ki? Nzikiriza mu byobuwangwa byenvaamu n'ennunu mwenkoma awo ensimbye musamize mu sitaani. Okusamira kibi okusamira kibi bosa tujafuna olunaku tujje tuyiteeko eyo naye olwaleero tusalimbidde obusaalimbizi twekonyeeyo twagala kwogera ku bika waliwo message wampetezo tubiyita ebiti by'Abaganda biri bimeka era bijja bitya era buli kiti kyajja kitiira kitegeeza kitandikira awo ennyo mwana wattu ekyaleeta ekintu ekyo ebiti eby'Abaganda kwe kukakasiza ddala nti ffe Abaganda tetuboola bantu era tokola ensobi otyo mukuyita kukola era nga bw'abagambye tokola ensobi oba tokola era nga bw'abagambye n'ogamba nti nze ndi Muganda n'ogattako kino Muganda nga omanyi oli wa mpologoma empologoma ogimanyidde ddala bulungi kika kya Buganda oli wange oli muzukulu wa Muteesasire Bukesa oli muzukulu wa Ndugwe Katende oli wa Lugave ogamba Buganda nti ndi Muganda. Bino ebiti bye twogeddeko Ndawula Daniel byayogeddeko Omuganda Wawu, Omuganda Kaswa, Omuganda Nnono, Omuganda Gere, Omuganda Ddala, Omuganda Nakabala. Ebyo abamu balowooza nti bw'ayogera ekyo nze ndi Muganda Nakabala nga bagamba nti oyo Muganda ennyo babeera bakusunga bakuteekako abiri owetulugateeka ku basengezi naye nga bo amazima bakola kati andi kakati byatandika n'okozesebwa abantu abaava gye baava era babikozesa naye nga tebasobola ayinza okukikozesa mu ngeri zonna mu butamanya oba mu kumanya naye bw'akikozesa mu kumanya aba mutuufu kubanga aba ayawudde olwo aba asoose kusomesebwa kubanga bino bwe tubisomesa amakulu gaabyo Omuganda Gere, Omuganda Kaswa, Omuganda Nnono, Omuganda Ddala, Omuganda Nakabala ebyo byava mu ntambula z'abantu abajjanga mu Buganda kuba Omuganda omutuufu tabaako buwakatirwa togamba nti nze ndi Muganda Wawu ni Muganda Gere bakutegeera Obuganda bwo tokola nsobi eyo kati tuviire kugamba nti nze Bosa ndi musajja Muganda neddira ndika nze Ndawula Daniel ndi musajja Muganda neddira mpologoma naye oyagala okakase mukuyita kukakase n'obuzino bwakakasa oyagala obakakase nti oli Muganda nnyo gwe basinga bonna ni Muganda Nakabala omanyi ekitegeeza gwe
omanye kitegeeza lwaki tobitutegeeza kimu na kimu era byajja bitya kale bagamba nti asaba aweebwa nga bw'osabye ekyo ntandikire ku muganda gwoyogera gwe noti ngano tusokere ku tutandike n'omuganda ddala kubanga kino ate abantu bakyewulira nnyo nti akwata n'omuzindaalo n'agamba nti era nze ndi muganda ndi wano nze ndi muganda ddala n'akuba n'okugulu wansi bwati ndi muganda ddala siri mu kantu konna nze siri mu kantu konna nze ndi muganda ddala siri mu kantu konna katabule tutandike n'oyo bo bava kuki muganda ddala kye kiba kitegeeza ki kati omuganda ddala ye muntu eyava gye yava n'ajja mu Buganda oba yava Rwanda oba yava Bwesiyopia oba yava Abisinia nti era Ethiopia oba yava Azania oba yava wanajja wano n'abeerawo n'asengera ddala awo n'abeera nga ayiga n'embeera z'abantu Abaganda kati bwe yabanga yeeyogerako mu bantu yabanga agamba nti ndi muganda naye ninayo eggwanga lyange eddala tiyolingaga nti nze ndi wa Lugave era ndi muganda ddala ebintu bino baabiteekawo byonna bisobole okubudamya abantu buli muntu abeere nga awulirira emireme mu kubeera omuganda nga omuganda ddala yalinayo eggwanga eddala kati ze badde mayo oyo yennyini oligino konko mukama katonda wange ekyo nakyo kigomye wange sigala kuddamu kyeyita okitegede kati ate nkubuulira omuganda ggere tugende ku omuganda ekyo kyekiti ekyokubiri omuganda ggere era nsaba bw'oba oteekayo balage nti ebiti by'Abaganda so si ebika by'Abaganda kuba birina enjawulo bwetugamba ebika by'Abaganda tuba tukutte ku miziro kati ebiti by'Abaganda bino ekiti ekyokubiri omuganda tugamba omuganda ggere omuganda ggere yoyo yenga bw'aba yeeyanjula mu bantu nga yenyumyako si muganda lwakuba nti nno obujjajjaye buli wano nti ekika ky'amama we kyakasimba ekikye kya Mpologoma nti obuganda bwe ddala ensibuko ye eri wano mu Buganda wabula bamutuuma omuganda ggere lwakuba bw'aba mu banne yeekola simanyi baba mubawula okwekola n'okwekokkola bino nno byawukana okwekola kwe kwenyumiriza ennyo mu kintu kyokola waliwo olugero olugamba nti ali obwami yeekola ya Mwanjula so bandigambye yeekokkola ya Mwanjula naye bagamba ali obwami yeekola ya Mwanjula kuba abawulidde amwenyumirizamu kati agamba atya nze ndi muganda ggere lirina eggere lyange lino lye lyantuusa mu Buganda kati kitegeeza oyo naye alina gye yava naye eggere oba yali Munyarwanda ggere lyamutuusa mu Buganda ggere kati njogeraani wano naye bajja kugamba nti nsonze ku muntu oyo muganda ggere yeetegedde gwoli muganda ggere nze okugamba nti gwoli muganda ggere yeetegedde kati kambuzeemu eggere bwe lireeta jjajjange nanzaalira mu Buganda nze nfuuka era naye nsigala ndi muganda ggere eggere lirese jjajjaawo akuzaalidde mu Buganda era oli muganda ggere kati tugenze ku muganda gwe bayita omuganda Nakabala soke Nakabala ekyo kiti kyakusatu kuba nakuga ebiri ebiti mukaaga ekyo kyakusatu ekiti ekyokusatu oba omutendero ogwokusatu oba omutindo ogwokusatu omuganda Nakabala Abaganda balina engeri zaabwe ekisooka kubanga ennono y'erinnya lino bwe baali bateekawo basinziira ku bintu biringa bibiri ennono esooka Abaganda bwe babanga balima balina enkola ey'okukabalanga mu nnimiro zaabwe otyo okukuukuula ne bakabala ne bakuukuula ne bakuba amavunike okukabala okwo nga batema amavunike baginna nnyo enkola eyo oba bagenda kusimba mpande nga basooka kukabala ate amawanga malala go tegalinga tegafaayo nnyo ku nsonga eyo edda nga batema obutimba basimba naye bano basooka nga kabala bulungi amavunike ate ne bakumawo ne bagakuba ne bakuukuula kuyita okukuukuula mu lunabuddu kati abo
baabogerangako era omuntu bwe yajjanga mu Buganda nga naye alina gye yava yeeyogerangako ng'agamba nti nange ndi Muganda n'okukabala nakabala nange nakabala era ng'Abaganda bwe bakola ndi Muganda n'okukabala nakabala kale ate n'enkola era endala Abaganda beekuumisanga obutiko buno obubaala kati bwe beekuumisanga obutiko buno obubaala nga kizibu okubeera nga amaka g'Omuganda tegali mu butiko kubanga obutiko ddagala ffenna tukimanyi nti ddagala erikola bingi nnyo tejjukira abasezi baabanga bangi mu Buganda ey'edda kati nga mu nju oli bw'asanga obusezi obudde obw'ekiro mu nju nga temuli katiko kale waakiri ettaka lyako kubanga nalyo ddagala obutiko obwo obubaala obumanyi bulungi eyo bwiko bwaliyo gye buli nakati kati obutiko obwo obubaala ddagala kati Abaganda olumu baateranga okulowooza nti be babeera n'obutiko obubaala bokka kati noono olw'okuba azze mu Buganda yeegombye embeera zaabwe nga atandise n'okukula obutiko abwekuumisanga eddagala mu nju tebuggwamu yeeyogerangako ng'Omuganda nakabaala oluvannyuma ate nakyo ne bakikyusa ne bagamba nakabala kati ennono ziri bbiri awo ezeekuusa ku ntandikwa y'Omuganda nakabala kati tumumaliriza tugenze ku Muganda owookuna Omuganda kaswa nti nze ndi Muganda banange ndi Muganda temungoba temubaako na kyemugya nze ndi Muganda kaswa edda Abaganda bokka be baalyanga enswa bano abamawanga amalala bajereganga n'Abaganda okulya enswa tikale balabe bali obutanaaba maaso bali obuuka obutanaaba maaso naye nga b'Abaganda bazaagala nga bayiriira bo tebazinamu buzibu enswa ennaka waliwo n'olugero olugamba nti bulungi bwa nswa nnaka n'atalya mutima aguliira mu zo bw'oba weddira mutima enswa ogenda kugibaagamu omutima oguggyemu ate enswa zirya nga lwaki tegulina omutima tomanyi nti ye pumping device omubiri gwonna gwonna ogw'ekitonde kati n'ebiwuka nabyo birina emitima lwakuba tetusobola kugira bannasayansi bayinza okugamba nti ekiwuka kirina omutima andi kati bo baageera olugero ne bagamba nti obulungi bw'enswa n'atalya mutima aguliira omwo okiraba kati Muganda kaswa olw'okuba nti Abaganda baalyanga enswa nga bo bazze kyeyagaliramu nga bazzeesiimisa n'abalala baatandika okuzirya baayagala omanyi Omuganda baamwegomba nnyo Omuganda yayagala nnyo era buli muntu yayagalanga nnyo okuba Omuganda ng'omanyi lwaki Buganda mu mawanga gonna egyonyesebwa era ekijjanyizibwa bagikijjanya bagikiiya kiva ku buganzi bwayo bwe tuyita obuyooyebwa bagamba obuyooyebwa obungi buzaala ekkambo mu benda ya Nakalaama Obuganda era bwana nakunoonya nnyo nga njagala nsomese ku bantu ku kibayita gundi waliwo bibaleetawo central region baagala bagisiimuulewo kubanga yo ŋŋanzi nnyo mu mawanga amalala eggwanga ddonde kuva wa Katonda Buganda Katonda yagitondawo wanu nga nnonde kale buli muntu yayagalanga okuba Omuganda kati Omuganda kaswa oli yeetuumanga nayagamba nti nange ndi Muganda n'enswa nkola ki ndya ng'era Abaganda bakola ki bazirya kati ne bamutuuma Omuganda kaswa ti oyo no Muganda kaswa n'enswa alya basi kotegedde gweyita Omuganda kaswa Omuganda omulala owookutaano kati owookutaano ye Muganda wawu Omuganda wawu kino ekiti tugenda kukitunuulira mu Baganda ab'edda abaawangaaliranga ku mutala Kiwawu Kiwawu kiri mu Busujju gye kiri nnyo Kiwawu gye kiri era bw'ogenda wano kukwata mu Mityana Road awo ekiwawu ojja kutuukawo abantu baawo beebeeyogerangako nga Abaganda wawu omanyi n'omuti omuganda baguyita omuwawu ogumanyi nze omuwawu gwongumanyi nembadde simanyi gwe muti kijjanga kikokyo nti koyikoyi tirya omuti omuganda wekituuse kyekyo omuti omuwawu gwe muwawu gwe muwawu egisigadde miti misoga oba mulimu eminyarwanda mpeyitewo omuti gwe bayita enkulayiddo enkola waliwo ekyo kiri ekikula amangu ekyo nga sikiwulire bakiyita enkulayiddo
enkola obeero idi sikimanyi oidamana tompe mula tampe mulira mu studio kisobola muna kati omuganda wawuyoyo nga obujjajjabwe n'ensibuko ye yasimba amakanda ku mutala Kiwawu mu Busujju. Waliwo era ebigambibwa nti omuntu nga yava gye yava najja mu Buganda ebyabwe n'abisuula n'aganza nnyo eby'Abaganda n'atandika kweyisa ng'Abaganda tyo naye Muganda wawu nti kuba aba yawawulwako ebibye byonna n'abisuula nga kiva mu kuwawula ng'oluwawu bwe luwawula eyo nayo ndowooza entandika yaakyo. Omuganda asembayo ye Muganda nnono. Ndowooza nti kati abantu abaagala ennyo okumanya nga bwe bali Abaganda ennyo bagende mu kiti kino kubanga Omuganda nnono ekyenjawulo kyalina ku biti ebirala bye twogeddeko asobola okubudamya omuntu yenna nga tewaliwo kubaamu nkeka yonna oba okwesika ye yavaawa yakigo kyekiri mabega ennono esooka oba ensibuka yakyo esooka egamba nti omuntu nga ayagala nnyo ennono za Buganda kamunnabusiro oba gundi soda oba mukiibi oba omulala yenna ayagala ennyo ennono aba anonooza ku buli kintu nagandi ate ennono eyogera etya ku kino musoli buno ngumenyeemu nga ngususa mbadde ngujja mu kikuta naye naagulya bazadde bange tebaafe ate enkoko nga wakagigula olina gitwalako mu kiyungu osooka ogiteekeko ku masiga kyetuyita okuwumiriza okuwunika kyetuyita okuwunika anonooza buli kantu oyo ye Muganda nnono kubanga ennono agyagala nnyo ate agiwa nnyo ekitiibwa era abeera anonooza so nga ate era n'ensibuko yakiro endala kigambibwa nti abantu abasangibwa ku kyalo nnono ekisangibwa era mu Busujju jjukira nnono kintu gye yakolera Ssemateeka wa Buganda era Buganda Ssemateeka owaayo tatambulira ku buwandiike talina wawandiikiddwa tali ng'ono gwe batiginya simala gikwateko tagikwatako gikwateko ono Ssemateeka owaffe wa Buganda wa nnono ennono egamba etya anaalamulanga Obuganda anaalondebwanga mu lulyo olw'Abalangira n'Abambejja basi ekyo teri akiwakana waliwo atabadde wakana ekyo waliwo akiwakana ekyo teri akiwakana anaakwatanga omuggo oguyitibwa Seguyira ennume anaavanga mu lulyo Lulangira kati ova eri nga ggwe oli wampologoma noga nti naffe ab'empologoma bagumpeemu ngukwatemu tosaba kigundi kubanga ennono byo bwetyo bweragira era ennono bw'eba egambye nti nno ono omusajja bw'anaafa musajja mukulu ng'ejjembe mutabani we yanaamusikira ennono tugamba nti ennono egamba etya omusika ajja kuba bw'ati ne bw'ati omusika bwe yamuteeka mu kiraamu bwe yalaaliza enkonyogo kyekyo ennono tejjulukuka okujjamu nga kabaka kuba kabaka asobola okutandika akalombolombo akamu ate n'akadibya bwe kabaawo ng'ayagadde kakati kambuze ekibuzo nga tunaatera owunzika bw'oyogera bwotyo kuba bano bonna b'osomye bano bwe mbatunuulira balina gye baava bw'okyogera bwotyo kindeetera olowooza nti oba teri baazaalibwa nga ye obuzaale buli kimu nsibuko mu Buganda wakati nanti ye Muganda era naye gyali ye Muganda kyekyo nkugambye nti weebali nga talimu wadde oba akasaya akatabike nti oba yavaawo oba wa bajjajja baavaawo oyo bwati gw'ogamba waali era ye Muganda y'oyo gwe ŋŋaanye okweteekako obwakati lw'ogwo ataliko mboba ddala olw'ensonga nze kyenjagadde bamanye ekikusika ekiri mu kino emabega w'okuteekawo ebiti bino bye beeyita bino mumanyi ekigendererwa ekyabiteekesaawo butaboola bantu bajja mu Buganda Omuganda tayagala kuboola kati
oli wajja neegere nange ndi muganda gere teyeetongoza ndi muganda nnyo ng'abaawo wabula eggere liryamu ataddeko eggere liri kuba lyeryamuleeta mu Buganda kati bo ne bamutwala ng'omuganda ne bamufunira n'ekika kuba kati omanye ekintu ekyo kirimu ebintu bibiri ekisooka kiyamba kitya kakugereze kati ku balokole balokole abo nze mbaagala nnyo waliwo endiga ezefuula sirias ennyo n'okusinga pasita waazo yes waliwo endiga ezefuula sirias ennyo Yesu nga bo balooya ba Yesu bategera nnyo enzikiriza kati kiringa omusumba bw'anaatandikawo ekirowoozo twagala kuzimba kkanisa ne basonda ssente ez'okuzimba ekkanisa eyo oba ndaba nkufuna emyaka bala bagitambudde kikyogezaako naye ekkanisa tezimbiddwa wajja ontwala bino bibaawo mu nsi mbinyumya mu Uganda tebiriimu osoose busozi kubiwulira ku nze muno mu Uganda okakasa tebiriimu nga basonda ekkanisa naye nga tezimbibwa abasumba basondera ddala ssente abasumba kanziyeko n'enkofiira. Do you believe What? that it's possible to cure from diseases like fibroids, hernia, prostate enlargement without surgeries? Yes, it's only possible with God Heals Herbal Medicine. We also have medications against ulcers, prolonged constipation, hemorrhoids, syphilis, gonorrhea, back and joint pain, low sperm count, high blood pressure, sinuses, UTI, asthma, allergies, sickle cells, low immunity, liver infection, kidney infections, etc. We are located at the entrance of New Tax Park, Hijab City Arcade, shop number GF34. We also offer banking agent services. For more information, call +256 70 60 64 923. God Heals Herbal Medicine. Abasumba zekikapu ku mutwe kakase abasumba kanzizzeko kakasente gibyenjogera gibi tolimba sirimba bantu abasumba nze ndi ku origino nkumanyi abasumba basondera ddala ensimbi ziri sina nsimbi wabula omusimbi omukakasi emikakasi n'emikakasi bundles and bundles of money ng'ekibasondesa kuzimba kanisa baziyita kanisa ebweru wa Uganda mu Uganda tebi mu Uganda wano mpayo soko lindeko emyaka bwe giba gitambudde nga talina kyalagawo nze nyambadde lubugo kyokka abatasonda mwagambye muze ndi musamize abatasondamu abasinga okwagala accountability n'okubanja Pentagon nze mwantabula bwe kiba nti ekintu kyakolebwa mu bwerufu kikole mu bwerufu mwaba yabatuma abakaka ani singa gwe njogedde sebo eri aba endiga ezefuula serious osinga abasumba zeze endiga ezefuula serious okusinga abasumba kubanga omuntu akugamba atya mbu alese ekirowoozo agenda kuzimba kanisa tusonde sente n'osonda ebanga etambula ali n'amaizi anakuga nti siinawo wadde ezisobola okuzimba ekintu bwekiti siinawo wadde za musingi mwaka gumu 2 3 4 5 ate nga omwaka twali tuyingira omwaka ogwokubiri nga tusonda n'otugaa ntulinawo zino wayiseewo 2 3 4 tozeemu oga nti tolinaawo kati gwe nosigala ng'era okyawaayo oluganda lw'omanyi osobola okufuuka endiga ennungi mu kyaki esoma ne bayibuli lwaki toloka n'ofuuka endiga nze okufuuka endiga wakiri ngenda mu ssabo gye bampita omuzuku ngenda mu ssabo gye bampita omuzukulu tava ku mugongo gwa jjajjaawe n'agwa anti walutavaawo ne mugeyena enkuuzi bakumye kyenakugambye nga ntandika nti bwenfa biri biba birala mukama nunula endiga yenu kikafuuwe kigwe ebulayi wa kini nze ndi muzzukulu nze wano mu Uganda ndi muzzukulu tobandiga ojeddira bweddizi nze ndi muzzukulu awedde emirimu endiga ojeddira bweddizi ndayira jjajjange yakuba empologoma ekigo teri nayo yali akuba empologoma wirwaki tosiibula ntandikirawo sitori endala kati nga sinasiibula kantegeeze nammwe abatera okukozesa akagambo musajja wa kabaka ako bantu bangi abeeyita musajja wa kabaka
bayitiridde osanga n'ab'ebitiibwa abalabirwako omuntu ow'ekitiibwa nga ddala mukulembeze na wannono naye nga naye agamba basajja bakabaka abali awo n'abazaana be nze musajja wa kabaka gundi era nze muweereza we nga ye kwegamba mumativu n'okuba nti ye musajja wa kabaka naye okimanyi kyeweeteekako gundi kitegeeza ki gundi era abaganda mu butayagala kuboola bantu walingawo abantu abajjanga ng'abapakasi mu Buganda ate balinga bangi edda abasajja balina nga amasamba amanene abaana bapakasi ne babeera bawulize nnyo eri kabaka ng'era bamuweereza mu buntu bulamu n'obwesimbu abantu abo tebaabogeranga mawanga gaabwe era tebayagalanga kumugera nti oyo mupakasi oba yajja kupakasa oba muntu bambi mubungeesi momboze webale nnyo kati bamwogeranga kera mu maaso g'abeeni gaga Ssaabasajja Kabaka ne musajjawo Kacwambeke wali wano kanyakanyumidde oba Kanywambeke oba Muhoozi gayini nkulaba okutera ina oba Kayine Lugaba pulira oba Kaberenge kala kijaga drone musajja wetu ayiseewo naye oba Kanyengulingi lekera awo lekera amanya oba Kanyongonyongo lekera amanya oba Kanyarwanda basement bayigiriza Olunyankole oba Kibobooli omaliriza amanya kati ebi basement bye biki bamwanjulanga batya Kajwanga omwere bamwanjulanga nga baga nti ne musajjawo Kayine Lugaba yazze so sigamba nti ne Omunyankole buuyo yazze mupakasi buuyo tubikako wano tetuboola bantu tetwagalaga nti tumubodde ti ne musajjawo Omunyankole gundi yazze Kayine Lugaba nazze n'omupakasi wange nazze n'omupakasi nazze twayise ne musajjawo Kayine Lugaba oba Kanywambekwe be basajja ba kabaka abo be bayitibwanga basajja ba kabaka era nabo bakyagalanga nnyo okumuyita musajja wa kabaka so waliwo wano omusajja yakafa sibanga ddene bamuyita Samu Omala yali Muganda naye yayagala nnyo Abaganda kuba yawasaamu era yateranga nnyo ga nze musajja wa kabaka nze musajja wa kabaka kati yali akikozesa mu butuufu wadde yali tamanyi oba oli awo bamugamba oba nga yakiwulirako naye kiswaza nnyo okubanga ate oyo asobola okukyawula n'akikozesa mu butuufu nino osanga Omuganda nga tasobola kukimanyi nange mbadde sikimanyi nga kati tuba tuli awo nga tuli mu studio wano ng'ompita musajja wa kabaka asengula ebbosa munnabusiru obeera oyiye obugi mu bbaala obeera omaze okutabula omunnyo mu sukaali okoze dalozi olabye awo we wava akacwano akabasa awo we wasibukira ddala akazigizigi akogerwako nti kalitejje mirerembe miteeru migandu lwaki tosiibula taata naye nga sinnasiibula njagala abantu abo tulaba mulekeraawo okukozesa akagambo musajja wa kabaka nkiddingana kebategedde amakulu buli wamu tebaliddira temuliddira kukakozesa buli wamu mu ngeri ya jjenjeero naye oba nfukamire banampulira baleke abantu abo nga baganye otegeera newo bakaka era bw'okuba ekitaka abagwa okaaba kati olwo olugero we luli ate bifuuka ebyasebakomagana etto nti terisiiga obuleebo nti ibwe balemi ndiba lyako kulisigala mu lusuku kakati nno bannange kambajjeko engalo sibazzaako ngalo naye nga ebitabo byo mubigule mbibagambye olulasanga ekya mitwalo 10 ebisigadde bino bya mitwalo 3 weegulireko osome naye nga ate nsaba n'okusaba mu nsuula omukono bankwatemu waliwo abantu abalina ensimbi ezitootogana bakusindikemu soda abantu balina ssente lwaki mpandiika ebitabo ebimu ne binnema okumaliriza kubanga obuzibu bw'ensimbi buno omusaayi
sirina musaayo ogwo ogutambuza emirimu. Ekitabo kye bayita enjogera n'engero z'Abaganda nakikugambako kinnemye okumaliriza katingidde kigenda myaka 2 kiganya okugwa. Buzibu bwa nsimbi, buzibu bwa ssente. Naye ng'ate ne bwefunafunye muzi akisa n'agamba oyagala bukadde bumeka. Obukadde nga bonna bumba bummala. Oba ofulumya ekitabo bulungi. Mba nkifulumya bulungi nnyo. Bongere ennamba. Ndi ku 078 599 343. Maama taata kojja singa maama ab'emikwano mwena. Kyonna ky'osobola okuteekayo oyinza okuteekayo. Ku lw'omulimu omulungi kuba tusomesa abantu. Ffe biri ebyabaddiikuula b'okutikitwa okabadda mu kutema amazina tetubirimu. Yatulema kati katusomesa ensi. Ne Katonda atusobozese. Olw'okuba nti nno piko gutwala empongo mu ddolwe. Kanebaze ne muganda waffe Dani abadde ku kamera wali. Mukulu Abbe nga bulijjo bagamba kakulu takulirwa. Ekyensuti ky'enkoko tekyetika. Ekyasooka kye kikulu akakoyeko kakulira ekirevu. Sebo tukusaamu ekitiibwa awo. Ate ne omwana sodu kunkyazanga wano ku Expo TV. Kakati kajabangu kakanaggweramu eyo kakanyizibwa na kisinsinze ensibudde. Mbaniriza gwe wena alabye story n'ogimalako. Enda kusaba mulimu ebyokuyiga bingi nange kennyini bye mbadde simanyi. Tokkiriza kukoma ku ggwe wekka baako ne gwe waka linki kano bambi naye ayige ate namba y'essimu engo olina byagala okumanya ebisinga ku lulimi Oluganda. Mukubireko ali free ali open kuba yeeyama ate azeewa gwe bazikuba. Abasoga bakuba addeewa gwe baddikuba. So mukubireko subscribing ku Expo namba yo bato giwulidde ya Expo weeri 0770944266. Namugereka Dunda abatukuumire. Bye bye. Export TV to the world.